Olutimbi lwa KSO Machaga lunaku lwa kusatu. Good morning, good afternoon and good evening. Buli omu okusinzira wonna woli. Kamba tuseeku n'ekiramu ekirala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Enule bakumpe yanukula, Nathan Lugobe yanukula, kitegedde Bwayo David yanukula. Ekyekiramu njagala mbategeeze ndi kitugatta bannange. Egyo giba mirembe, mbambaagaliza emirembe gibeere gye muli, okusaasira okuva eri Mukama Katonda kubeere gye muli, n'emikisa gibeere gye muli mwenna. Okitegedde olwo lwe bayita olulimi Oluganda. Waliwo se baatannyanukula agamba ebibeera by'abasiraamu. Abasiraamu be balina okuba n'emirembe bokka. Ye bagattiramu. Awamu ugambo cha musajja wange Paulo Ntali. Assalamu alaikum, nje musimbye salamu. Kankutegeze mukwano gwange gwo mulungi akyatambudde naffe olunaku olwaleero. Wakati mukwongera okuba nga twekenneenya ensonga nga bwezitambula kati mbatute mu ggwanga lya Iraka. Mala okuba nti nkulaga abaana bba batanywa guteeka, bano bo tebateesa era tolina kyobagamba. Kasita bamala okuba nga bakulaze kye bayita red line, n'osalawo okutuuka okuba nga bw'otyo mukwano gwange ogivayoletinga, bo batandikirawo tebalinda huiso, tebalinda mulamuzi, tebalinda lifali. Bo nkugambye nti batandikirawo butandikizi okubanga bakulagako bulazi nti ekyamazima kyonna kyogezaako okuba nti okola bakuleetera okubanga okisasulira. Abwegaba mazambi g'okoze bakuleetera okubanga ogasasulira. Era kankutegeeze nti bano abaana engeri gye basuubizaamu okutuuka okubanga lwakiri banga ngazza abasajja b'eggwanga lya Isirayiri, wallahi billahi tallahi batandise okubanga bateekamu nkola. Twabalabi wone batuuse okubanga balumba beesi ya Isirayiri mu nsozi ez'eggolaani, era ne kituuka okubanga kyakosezza nnyo abasajja banetanyaho, ne batuuka okubanga buza n'eddala baani aba batuzoganya. Anti nga bategedde nti amaanyi weegali, bw'olumba Hezbollah oba tulumbye ba Lebanoni bokka, wabula oba otwaliddemu ne other resistance forces eziba zirina okuva ezituuka okubanga lwakiri zikwambalira. Kakati amawulire ge tufunako obufunye mukwano gwange obudde buno bwennyini bwe twogereramu ge gagongedde okuba nti gatwoleka ekiro okuddakiika eno ng'abasajja b'eggwanga lya Iraq leero basitukidde mu Ramoni Air Base namba, ne batuuka n'okulumba targets mu bitundu ebya Jordan Valley. Yonna bakubye naye nga batugamba nti obulumbaganya ba Iraq bakoze obusinze okukola ennyo amawulire bubadde ku Ramoni Air Base, kubanga it's as if nti abasajja b'eggwanga lya Isirayiri eno babaddenga kwegamba bo abakikakasa eyo jo erikawevu terumbibwa tesoomozebwa, naye abasajja gye batanulidde okutuuka okubanga naye bagitunuliza ebizuuka. Nakati nkubulidde nti Omujudaaya yali mu kusamaala. Omanyi omuntu atuuka okubanga yeewuunya n'asamaala, kino bakikoze batya? Omuntu olumbu aba yeewuunya n'okusamaala ennyo ssebo atuuka okuggula omumwa n'omulaba nga yasamye, si lwakuba nti alina kyaluubirira okulya, naye ng'okwasama kuno kwakwewuunya. Alinya agamba maama nnyabo yali mu kutya okw'amaanyi. Kati omusajja bw'atuuka okwasamanga emimwa tagizza, ekyo kibayita okwasaamirira. Nti n'Omuyudaaya yatuuse okubanga bw'atyo yasaamirira ku kino ky'alabye ng'ebyaddala Ramoni Air Base eri mu kubanga bw'etyo n'etuntumuka muliro. Biro nno mbikugamba nga n'abamawulire basobodde okubanga lwakiri babbirira ebimu ku bifaananyi ebibadde eno. Ajjukira nti kati kiri haram mu ggwanga erya Isirayiri okukwatako ngo oyina ekifaananyi kyonna oba vidiyo gy'okutte, naye nga eyoleka obulumbaganyi resistance forces wabeera bakoze ku basajja Abayudaaya, ekyo ssebo nkugambye liba zambi ddene nnyo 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 nnyini ddala. Kale nno tuba tukyatunuulira amazambi ago. Yono omwana ow'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iraq n'alyoka asalawo okubanga akola ekyo kyasinga okubanga mukwano gwange ategeera nnyo, si kirala wabula bulumbaganyi ssenzego. Amawulire ge tufunako olunaku olwaliro bwe gatyo nno gatulaga abasajja bano bakasizza nti we are anti-terror fighters, tuli balwanyi abalwanyisa obutujju. Omuntu atulagako nti akola obutujju ku bannansi b'eggwanga erya Lebanoni n'okuba ekibuga Beirut n'ottiramu abantu ba bulijjo, tuba tetusobola kubanga tukuleka bulese. Bino byonna bibaddewo Alon Wednesday ne batukakasa that we have targeted several Israeli military targets in the Jordan Valley using drones. Naye tusobodde okubasindikira obunyonyi bwaffe obwo ne butuuka okubanga bubalagako bulazi basajja bakulu abo. Drone strike ekoleddwa
abasajja bakulu batugamba okwagala okubanga tufukamiza abasajja bano abaisiraeli abagezaako okubanga bakubabu bya kivandulo nga balowooza nti amaanyi aga agasukkiridde banaagatuusa ku baganda baffe mu ggwanga lya Lebanon nti tunaatuuka okubanga tutiribira ekyo kiri haram in continuation of our path in resisting the occupation in support of our people in Gaza and in response to the massacres committed by the usurping entity against Palestinian civilians, including children, women and the elderly, the fighters of the Islamic resistance in Iraq attacked a target near the Jordan Valley and occupied lands using drones. Katuongedde okukwata na tobuufu bwe twasalawo okukwata oba okuwagira abo abanyigirizibwa tusazeewo okubanga tukubba omulabe ku sekalootira mu bitundu ebye Yorodaani eyo era nga tetubalese kyekimu abasajja bakulu mu kiwandiiko kyabwe batuuse okubanga mukwano gwange asseo bateekako ne aya ya Qur'ani namba bataddeko aya ya Qur'ani namba wano batulaga permission has been granted to those who are being fought because they have been wronged and indeed Allah is able to give them victory. Omusajja akugamba nti okukkirizibwa akumaze okubanga kuwereddwayo eri abo mukwano gwange abalwanyisibwa tuwadde nato olukusa eri abo abalwanyisibwa nabo babeere nga beerwanako olw'ensonga nti be bakoseddwa be batuuse okubanga bajulungeddwa era ekyamazima Mukama Katonda awa obuwanguzi eri abo bonna ababeera balyazaamanyiziddwa bw'atyo bw'agambye musajja mukulu akulembeddemu abalwanyi mu ggwanga erya Iraq wakati mu kutuka kasanti omulimu ogufaanana konga guno biidhini rahman bagenda kubanga bagukola ate na mutima nga tebatiriridde bannaffe ba hizbullah ssaako ne bannaffe ab'eggwanga lya palestine eze defenses batugamba systems zaabwe zifeire nze to intercept the drone that hid ramon airbase causing fire bwe batasobodde kubanga balemesa nate drone zaffe azo zikoze ogwazo bulungi mu ngeri ebadde kisimata era tugenze okumaliriza nga jahannama etandise okutuntumukira wano ku ramon airbase abasajja batugamba okuvaako mawulire ag'eggwanga lya Israeli this is the first time Iraqi resistance drones hit Ramon base gwe mulundi ogusoose okulaba nga bayaye bano bakola obulumbaganyo ku base eno neyetuuka okubanga bwete mukwano gwange ekosebwa emabega yonna babadde obawulira nga balumba Haifa ne baddamu ne balumba Haifa ne balumba Jordan Valley olwolumu ne balumba Egolan naye okugamba nti balumbye Ramon base nkugambye gwe mulundi ogusookedde ddala era nga nabo batugamba nti mukola kino mubaddemu n'okweyambisa advanced al-arkab cruise missiles ezo nga za mutawani ezongedde okubanga mukwano gwange nazo zitondawo nate amaanyi ag'enjawulo mu bikwekwete abasajja bakulu ne bakola ku musajja amanyiddwa nga Omuyisirayiri naye nga ogamba otya yonna gy'oli mukwano gwange ng'okyakkiriza okubanga bw'otyo otugoberera okyali ku lutimbe olwawaaka ate owannamaddala munnange ne nannyini waaka muzzukulu wa Kasujja okulaba nti nkutuusaako bino byonna byenkakasa nti weetaaga okubanga obigoberera agamba atya kojja wange alyawo ssebo mu bakaloddo famire mukama wange bwe twali ffenna jjo lyabalamu wali ebukyulo ssebo nkutumidde salaamu alaikum ne senga waffe naye omundabiranga nnyo ali atya mwebala okubeera ne KSO.